ddala eryamutuumiddwa ku lunaku olwo nja kulujjukira lyali Kijeri. Bamutuumye erinnya erya Kijeri ku mukolo olunaku olw'eggulo, n'alisiima nnyo era bulandi yatandise dda omukolera. Naye omu ku bantu abasinze okutyamuka ku mukolo ogwo kubanga yagenze okuvaayo nga ddala katulubwamu. Atusanise okusinkanako nale mutuli butereevu ku Soo TV ebeera Unveiled Experience. Byewalabye n'experience byafunye mukolo gw'eggulo ensi byegenda okulaba ssaawa zino. Sooka tubuuzeeko. Bakadde bange abalungi abatulaba ku Soo TV, bannange tubalamusa nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate era ntwala okuyozaayoza abasajja mwenna mu ggwanga, nintwala okuyozaayoza abakazi mwenna mu ggwanga, naddala babadde ne babba bammwe emyaka mingi nga mubawa care, mubawa good life. Ate nentwala okunyolwa mu ggwanga lw'abakazi bakimpadde abaafuuka abazibu mu bantu ababateekako empeta. In fact, nentumira nammwe abakyali mu kukomera, mujja kuba mwabadde liberated jjo, naye ninga bw'omanyi nti ebintu ebimu bigenda mpolampola, liberation eyo egenda mpolampola, muntu abantu bagenda bakyuka emitima. Otegeeza ki bw'ogamba nti wabadde liberated? Ombonyaabonya ibabonyebuze bwabonyezebwamu mu maka gaabo, mu bikomere ebyo byolaba ebikomere ebinene ebyo ebirungi. Abantu bali eyo baagala kwewa butwa. Actually, ekintu kino mbadde nkola nnyo research mu buzibu kubanga nina movie gye nkizaako okuwandiika. Ebyemizanyo kyabiri nnyo. Movie eno bagiyita Simuta no divorce. Simuta no divorce. Tukoze risanti ng'abasajja bangi bannamwandu bangi, naye abantu bamanyi lwaki bannamwandu bangi? Kubanga abasajja bangi abava mu maka olw'abannaabwe okubeefuulira ne babafuula ekitagasa nga beegase n'abaana baabwe. So omukolo gwa bugingo guno nze saaguzeeko buzzi nti nzize nyumirwe nenazze ntentereze Mukama Katonda, nansabira abasajja abo bonna bali mu bikomera abatuntulizibwa abakazi, ate abakazi nga babafuukira ettama. Oli agamba Sikuta naye nga ayagala obeerewo obulamu bwe bwonna ng'obonaabona, ngate ye bwe yeeyagala ye muvi eri ng'ono bwe yeeyagala bwakola butya, bwakwawula ku bantu bo, bwakola atya. Tejjukira nti abasajja abasinga bagenda ne babeera mu bufumbo ne tweyisa bubi, enganda zaffe ne tuziyisa bubi, famire zaffe ne tuziyisa bubi. Ku nsi n'obeera ng'olina omuntu omu yekka gwe wayagala mukazi wo. Kati eggulo nze kyovulaba nabadde excited nnyo nakulabye, naye sinda okusinga ku bantu bonna abalala kubanga bugingo yatukoledde statement for the whole country, ensi yonna statement gye yatukoledde nti bannanga abakazi mweddeko, bwe mutaawekwate bulungi basajja bammwe, abasajja bammwe bajja kubaabulira, ne bwe banaaba mu bikomera by'amaanyi bajja baleka mu bikomera ebyo, abalekere amayumba, abalekere buli kimu, nga bwolaba bugingo bwe yalekera Teddy buli kimu, ebyapa abiri mu mmeka, amayumba g'ekatende, ekitende, ebizinensi yakisikka n'essente zaafuna. Gamba nabadde very excited olw'omukolo guno, tegwabadde mukolo gwa bugingo, gwabadde mukolo gw'abasajja abanoonyesayo. Basajja batulugunyizibwa. Batulugunyizibwa. Ate abakazi bo bateekawo bayita domestic violence, balowooza domestic violence abasajja bokka bokka bwe bagikola, naye actually abakazi ate bo bakambwe nnyo muyo. Nga batabuse. Characters ki eziri mu firimu eyo? Tugyesunze. Characters nyingi abalala nkyayogereza.
simuta no divorce denga full figure gwenjagala ntunulide full figure ina mtunulide ajia kunkoyo mulungi nyo nina Abdala zake naye ajia kunkoyo mulungi nyo na Christine na Mayanja naye ajia kunkoyo mulungi kati nonya aba abana nabo nabafunye ya nonya ne tata wo mulenzi story is a very beautiful story kumanga in fact tayite dala yali badenti balaba mayumba ne yenge kiri eri munda kivundu nyo okitegera so the story is very very good nenga omukolo gwatu sanusiza Wana bonga tatu na kenda nyo kumukolo. Nze nchari yao. Bogena kuzanya kala kitachi. Nze tana uwe yungoda kuhugu nya. Uba. Nze go. Wada ba gara produce ume wada ya gara nza nye goba tulugu nya. Mbele uji. Mbele uji. Saka la filmi yange ebere centered ku bugingo kubanga bugingo ye yamazo kweshumura mu njegere akati njogera kubali abatanda bakushumura njegera abakazi baba kuba emigo abakazi baba ozisengunyi abakazi baba kuba emigo mitini so naba nchari mugundi eyo that character those characters zanesi ne kubanga ebintu ebyo ndaba bireye bannange baba babingamba nti sibibeera mu nnyo mbiraba bulabi nyera karakta yange zetusola binkola nati bbanga liwerako nekikyawugana naawe bbanga yakwawugana zetusa na bingo yera one week tusobola simanyi lwaki interest yange egenza nnyo ku figa kubanga bwe mulaba mu firimu wendabi kiri okunyuma yo muwaddekakuzanya kuzanya ye mukyalo oyo eyagaggawane bbaawe n'afuuka omuzibu ennyo nafuufiga kyagenda okuzanya ekyo si beautiful part ajja kugizanya n'amaanyi gonna kakati sezaalawe yenze njanoonyayo ekivubuka ekirungi kyeyawaza oba mutebi ba ntutwale gwe gwana awe nsobole okuzanyisa babere nga bavuma omuvubuka gwamataata w'omwana aggwamu amaanyi ate nga bali balina nabo bate sinaba kumanya ekintabudde mu kine ekintu kyabugina gyovaolaba kyasesezza nnyo okimanyi tedi alwana yekka famire yeyeriddawo simanyi lwaki famire yetevaayo neeyogera oba netulabayo okwo ku bifaananyi by'okwanjula kwangwe kwe baaliri twalabyeyo byambaga ugamba family eriyeriyeti ya because this is a issue ya family it's a family issue kati katikotegeka filimu agomanyi byosaawo byonna mbirina bulungi it's a beautiful simta no divorce so kakati ekyo nkukakasa nti ejja kubeera very wonderful movie naye nga ekigendererwa kyonna kiri ku kintu kimu nti mubulamu nga mumiitinze buli omu yeetaaga n'awa munne emirembe amaka we gajja okutambula ate buli omu ateekeddwa okutegeera waakoma nabadde n'abakyala bangi nnyaawo abavandume nakulabye nga weegiriisa nga bangi bali awo tunyumyanyumyamu ne mbabuuza lwaki mmemuzze ku mukolo gwono agamba nti ffe tuzzeewo ekitiibwa ky'abakazi kyegyabaleese ku mukolo gwa bugingo tuzzeewo ekitiibwa ky'abakazi omukazi omutuufu yabayo yaawulira bbaawe yamutegeera yamufaako yakkiriziganya n'ebirooto byaloota kuba waliwo akantu akansesa bwenalinjo mbadde ndudde nga nkola disrisaji nanjogerako ne bugingo nemubuuza nti naye bugingo tedi okusinga ekiki kyewalaba nagamba byonna ekirooto kyatwawula ye tedi alina ekirooto
kusigala kwe cho chaba ndeko mbanga jona alee bujingo yee ramate nga agenda wa walala katika ebiloto tepiku wata gana nga atoli ekiloto chasi kwa na jeki nini nye kufuka senior pastor nakati wabe na mchaji wambi walaba competition ewe jau mutede mutede alimoru sajia sajia yenei seri kituulida usajia sajia kati usajia sajia ugu dumu ufinga lutia umukazi yenina oyuno kumera angori mukakamu umusajia umungeri yonina wewe ya kwa kwa ya na ipange na ima nalipu chitufa wasaji awakazi wako wila dalawa sajia yomba walo na ichisingo kuba chibaita tormentation ugamba oku tormenting omuntu n'omuno n'obwongo abasinga baguba ddala bali yombiko na neba bagwe ddala abasajja kati abakazi bava awa olokuwa baagala okubatundako ebintu byabwe n'agenda mu kooti n'agamba ono yagenda mu dementia tatyana amnesia amnesia bamuya dementia dementia yagenda tajatigira bulungi yerabira waali era kati guno waagenda mukooti ngeena okuba wa authority batunda ebintu byabwe so wa mukolo guno gwabadde gw'amaanyi nze sigutunuulira ate nze sigutunuulira happiness eyokka naye ngutunuulira role yaagwo gye guplayinga mu society yaffe ojja kutunuulira n'omukono guno gwa divide nzeemu ensi abakadde abakyalina mpisa abakadde abeefuula balina emmisipation oba abaafuna ebino byetubadde nabyo ebyabakazi nti okununulwa kw'abakyala kw'abakyala baatujja mu ffumbiro naye tugenda okitegeera message baagifuna bubi tiwali yali abajje mu ffumbiro wawo omukazi omulungi yafumbira bbaawe omukazi alina naavuyo yakola ekyo mubeera mu ffumbiro n'omuyita bbaawe ne mujja ne mufumba mwena ne muli akamere kammwe mwembi mubeera mulaavu kati Susan gye bakolwa ne bugingo bugingo Susan amukozeeko ebintu bingi amukozeeko effujjo lya laavu lingi amukozeeko effujjo lya laavu bingi kati ebintu ebimu bugingo tabirabangako nyumizampulire ebintu bijingo omulaba wamulabye yagenze n'atunulira Sudan wetu senga omanyi obaba ebifaananyi baakira byakantu ako bagenda babiyika babitulaga yatunulidde Sudan wetu nga amaaso galogera nti Sudan weebale okunnunula bino byonkola sibirabangako bipya era omuntu yenna yenna amanyiraavu alina okusaasira ennyo obujingo kubanga lwaki omusaasira omukwana agukuza akuze agufunye akuze tiyali alaavu ng'abeerawo naye atuwala beebazadde ba bujingo famire ya bujingo bibadde eyogera biina kinabyo kyebikugamba yade statement a big statement si ku mukolo ku bugingo yokka bugingo tabiriko infact bugingo sikyagala kutunulako the country abantu abalina emyaka egyo abagenda mu 50 years bugingo nze musinga obukulu amu 51 bugingo ezi 49 so ekyo kyabadde kikulu nnyo walawo n'ekirala statement manye njogera ku mukolo ayogera ku mukolo ogututemeratemera omukolo ekirala statement eyabaddeyo yabadde yabavandume tebakolangako mukolo ne batitibya ggwanga lyabwe nga bwe bagukoze guno fenna batwambaza tuli baganda ne batwambaza ebyabavandume era ne tujja ne tubeera ku mukolo era ne bampanze n'erinnya bampadde kigeri nabuuzizabuuzizwa omu gwawo nti wa kigeri yali mukubi w'amatafaali yali kikigeri bakyagala kwetu kuntumatuma bunya kutajja kunkola nanga nti aa kigeri yali kabaka w'abagundi w'abatuusi yasembayo yafiira mu amerika
Nimugati kati nza tenge di game bilivi nyo wakabaka. Oh oh, ni nya nendi tuwa ila dara kati nze kigeri. Katolu wama kigeri. A symbol of kingship. A symbol of federalism. A symbol of culture. Kati hige na kubela na Katolu wama kigeri. Kabaka wabo ya usemba yu. Njagana kula wana kufamili ya chijeri ya yuweli ya mda wa imu Amerika ya mda wa njagana kukira wa I want to see them. Basa agana nze kubela part of something. Nga sikiri, nga sikima nyingu lungu. Agati, chona chona achikuse. Frank Gashumba tu wakati na echi. He did the wonderful thing. Ya sanyuse. Akena na kuhu kukira simu. Frank, I got a book with a simon and a silver cut away by the new tuning Yam Musai, no Verao, no Turago Muguan of Waturaze, which is very good. Rakati Abavandime. Namo Tuba Yosa, Kibaba Devo. One culture is then singing, Ura, Waganda, Ragan, Bokura, Wandra, Kabukuba, Kuaman, Ninabu, when you wonder Robert everywhere, when you wonder Nabuna, it could be. It's a bath name, Tabacha, what it wants. You have a Yarandao, Abbe Masakanga, whatever the jingle. Babe and Angan is ringing pretty. It was a beautiful mukoro kubanga gwabaddemu amawanga asatu gwabaddemu eri abaganda serungyoji semakule yazaro yo mwana then rugubamu abatoro then abanyarwanda abavandime abazoku wasa which is very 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 good atebyonane bitambulira atebo nabonane bakwatagana katekirage omukoro chegwakuze manyi akati fanga basoba bakola literature tulufa nakonga mboko tukatulabe ebintu ubagamba nti ekyabaddemu kinyusa ekyabaddemu kyabadde ki yabadde peace and unification of tribes kyabadde kikulu ennyo mu mukolo ogwo amawanga agegasi nga gali ku gole marriage which is a very wonderful thing nze kisuubira nti kintu ky'amaanyi nnyo bannayuganda balina okukikopa tebakyagalana nnyo. Yes. Muli bawulidde otya nga ebyambalo by'oyambadde obaoliawo oyinza okuba tobyambala ngako ku mukolo? Nasanyuse kubanga nze ndi artist. Nalabye nga Bugingo yatu brandings ffenna abazokola twabadde branded. Era Bugingo ekyambalo ekyo kijja kukizza omusore. Sigena kuza jambala ekyo. Wagenze nakyo? Yes, please. Na kitutenga souvenir. Wagenze nakyo? Na kitutenga souvenir. Waiseo. Naise. Bwe namaliriza okukola omukolo ne nsigala mu kanzu yange bino byanimbijjako ne mbiteeka mu nsawo ne nzija nabyo. Era mwe biri mu nnyumba yange awo. Abalamujja kulowooza nti nakibbye naye diddayo ddi okubeera n'abavandume abangi bwe batyo. Nesobenia eyo nagitutte giteke wengiteka zijukireko mukolo gwabujo zijukireko musanvu December Uganda we are liberated abasajja ba Uganda we are liberated okuva ku jogo lya bakazi mafuso lwebya 5 lwebya 5 nyo abantu tebagala kukikiriza but abantu abamu ba perception builder. In fact, we are about to mark 7th December. We are going to no to violence. No to love. Or not to
mitima gy'abantu nalabye emitima ngabo wakyogeddeko lwabaddemu ebitundu bibiri ttiimu bugingo gye nkulembera ngewaga tutuli baamaanyi naddala ku social media yes ttiimu teddy nga naye esindisa abaayo ne lwakuba kiri kibayogedde kyo nange ngenda kukyetegereza ekya famiry ya teddy nti tetugira naye ng'olaba abali baleted balwanyisa boogambye abakolaatteddyeyerabira ekintu kimu nti munaku bombi ne bugingo wanze natandika okulaba bugingo ebwayise ku draft like 20 years ago nazanya draft yali wakabi nnyo nga tuzanya akasente nga bw'avaawo n'agenda n'agenda n'atemba eyingoyize mu katale k'omugulu nk'ebwayise awo n'awalalaawo banne munaagula ku saati munaagula ku saati kakati a man like that one akiseeri mu okubonaabona okuyitirivu ate atona najja n'amukwatako n'amuwa ekigambo ekigambo abantu nabeera nga bakiwulira n'abeera nettumu n'afuna ne kasente simusuubira n'omulundi n'ogumu kubonaabona egenda okugyako ng'olina bubeezi mutima mubi gwe atamusanyukirako obeera tweyagaliza abantu abayiseemu nnaku ne bafuuka ab'amaanyi zemu yagenze n'agamba lwaki oyagala nnyo obugingo bugingo is a symbol of abantu ababonyebonye ennyo katonda n'abakwatako ne babeera bulungi bebakatonda owange you cannot tetusobola kubiva tetusobola kwerabirawa gye tuvudde so kino ekintu abantu bakirabanga ekyokusaagasaga but it had a very big settlement to this country abantu baba tulimu unvaried experience tutematema embeera nga bwe yabadde ku lunaku olwo onaibokata olubwama erindi erabidde ly'ekivanjiri kigeri agamba nti owekitiibwa kigeri owekitiibwa kata olubwama kigeri olyeyagaliremu dwakisi lyeyagaliramu abantu batu munanga bavandimi batu bamaddaawo nga bataano ne bambatiza njamuhape walitutte omuntu bwakuwa ekintu wakikuwadde in the spirit of unification and love omanyi kakati abavandume bajja wano tetukyasobola kubagoba baafuuka baganda bakusobye nabo tubadde nabo tulya nabo abalaba bawasiza okitegeera abaana tubazaddemu abaala abaana bali part of our clan system mu buganda so tewaliwo mbeera yonna nze lwaki mbawalana nakulabye olunaku lweggulo ku mukolo nga otenda emibiri egyabadde ku mukolo siyinza butakyogerako yes emibiri gyabadde mizirifu abantu babadde very beautiful women we have many bakazi abalungi babadde bayitirivu nnyo era nga bwomanyi abavandimi be bafaanana so twayitiddeawo nabadde ne muganda wa nkasuku nga bwetukubaganya kubaganya ebirowoozo yes yes nosiati kyabadde beroke omukolo gwabadde mulungi okutwaliza wamu nga tetunagenda nnyo nnyo ku bya Susan Wakula naye nga tukyali ku mukolo gwe nga gwe munnayuganda munnakatemba obaddeko omubaka oli muntu w'amaanyi mu ggwanga Uganda oyinza kugamba nti omukolo kugwe gwabadde gutya abantu laba sayidi eyo gyemulaba gwe mukolo nga we gwabadde ku sayidi gweguti we gwabadde naye tuline katolo lwama kigeri yeryamutuumiddwa ali mu kutematema ye bye yalabye naye nekituyita behind the scenes ekisooka njagala nnyo okwebeza back texture aba planning z'omukolo bakoze ekintu ky'amaanyi nnyo mikwano gyange abaala abaagala ennyo okulaba solti eno bw'ogenda ku yo tv simu ye ey'omu ngalo osobola okutulaba ku solt right now kubanga waliwo abaala omanyi yo tv eyo njagala nnyo abantu ka app ako bakalabe kubanga tuli mu kupromotinga tv zaffe ezaakuno kale twagala kale kuliko n'ebibanda bya firimu na biki naye gw'oba ogenze ku yo tv please just open genda wali ku sooti ondabikakati saagala obeere nti nakusubiddwa ate wakusubya nga olina esimu mu ngalo
show yo TV yo TV yo TV TV yo yo TV iliko ama TV gona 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 it's like an app ngabola ba start times okay so mukolo gwa architect ya abagu planning nzenga film director it was a beautiful movie well planned yetia engeri je twa yingiddem engeri abagole engeri je bayingiramu engeri dances engeri je ziyingiramu zitwala zitwala very short time omwogezi omwami oyo wa decide yeri abadde with a lot of humor bobi banya Rwanda you know ne we decide yeri omweru yabadde ayogera mu Luzungu ayogera mu Lunyarwanda ayogera mu Luganda it was beautiful ndayogera bulungi n'olufalansa n'ateeka teeka muko kitegeera nafe twabadde n'omwogezi eno naye yabadde mulungi nnyo ekisajja ekinyalwanda ekyo ekiwanvu ovambi n'oyo yabadde newaloka moment simanyi kiki kuba oba oli yamugambye eki omwogezi omulala ono naloka moment kanasika yasikire yasese for over like 10 minutes ngasika busesi but I would like to know I want to share that come moment with him. Let's say nobody about could TV when he said it. But let's say come moment. Yeah, come such a yes, seven now. Yes, I said, I want to tell you. Oh, yeah, Mugambi Kiki. There's something a job at the world. I was like, those are young boys, bad sang up from the field, you know, that took over. They mean to be the neighbors of Kazui. Bandambi Yatin. Zuena. Oh, Zuena, I salute you. Yakoze cake. Why, Yakoze cake? Tatimbi. I'm Yatimbi. Yatimbi Mulan. Saliza something, events something, eh? Baba Nabatimbi Batimbi Burundi, yo. Baba Bazom of Gori, Bayambazo Burundi, yo. E omukolo gwe gamba ogulabye ale ngo omukolo mujingo yamaze ko plan mujingo mulaba ngo omuntu aliroko bintu bya akola akola biliroko chaje wali wasabira waliroko bintu byabadde byabadde with the class a class apart no class yabadde wompitirivu do nale keki anabye kesi jibadde omukyala They have the directive in America. My sister of Jingo Vajiresi. Nenga, Abado was up event, event planning, Yava dear Fenon Records. Fenon? Oh, Steve Jean. Yeah. Oh, Steve Jean. I didn't know what I was doing. I want to know what I was doing. I want to know what I was doing. I want to know what I was doing. Steve Jean. Yeah, Steve Jean. I want to know what I was doing. I want to know what Rubidi senior secondary school, ne sekamat. Ne katuletea, kakanyimba imba nyimba za Meg Jackson. Ne katandika wali kasiuja, ne kakulia mitu kasiuja, ne kakula studio. One of the first digital studios, one of Uganda. So, oh, you are mani. Amani. Amani, Fenon, good, great people. Declaration, you are there, I kande. I kande, oh, beautiful. Baku shomri mu. Bannayinga bw'obeera balingo lwa batuli mu Uganda. Nakyaga. Obudde bwabadde kironga tulinga bali mu emisana ku kifaananyi. Beautiful. Ate nam njagala n'okwebaza. So. Naye njagala nnyo okujebaza. Onalabyeko ku kifaananyi kyayo. Odooza kano akasirusiru kamwe ka Eric ke kabibaddemu. Eke kakubalayi. Kaakoze nakwongoli ku bitirivu. Ekifaananyi nga tekikankana. Kifaananyi kikikola kitya so tukugambanga eri ogwo mukolo kirala gwatunze nnyo TV yamwe era ffe abalala abayo n'amatipi twakwatiddwako ku fitina mwatumye linki yonna mugingo ne mumwefuga yonna naye ate era kyabadde kituufu mumwefuga kubanga TV yamwe omukolo gwabadde gwamwe kati kiringanga B24 television ng'eyina ekintu kyeyagala okulaga
abashoje ne bangamba ntuweri ngaga no please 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 abashoje mutuje ko kubina kwa mukubutebe temu sembere nyo product kwa mwatukoze bulungi ne ba generalist mwaba tukoledde bulungi mwaba kakanyiza akajanja kubango bwedda kwano bwe ngafuko wen bs obwedda mulaba nga kubira Julius ya kwa Julius ali muda na Julius mpereza yo kifana ya mpereza yo kugundi kwen poliza yo bed and Julius did the wonderful thing naba weleza yakoze make up ye Faith Faith Fresh we bachisomando oza Fresh Fresh Faith Place. Yeah, Place. Place. Okay. Yeah, because the makeup. Mm. Ne. Nara biendele troop. Yabadde kumazina awo. Debiuma. No mfumu kwa yabadde kubiuma. Ene feno ndoze yale sene biuma. Ya yale sene biuma. Na yenga DJ Jemo. Wasoti yabadda kwa. Yabadde DJ Walu. Oh, DJ Walu naku. DJ. Macho vwala batu wabadde ne nyimba. Eza dini nyingi nyo wenda njevu za ndiani azimanye nungi zikuata gana na umukoro DJ so, Jemo DJ Jemo very good was dynamic photography baba deko abade bakuba bifana abade bakuba bifana ehi gari wana bujingo ile mujingo yagala nyo katonda gwani abya na ama company mutwalo we yakubanga draft wali eka ebwa yisene pasta yiga mwena yiga twali na ye wali kagundi kafika draftika fiye twaliwo draft percent gwali afye bwayise no lukanka nyakanka jenseno kutuka kino nawe Susan weke bandu wali ne muva mu ghetto ze gwanga ne mujja ne mukanka nyenseno tumula abantu katonda abagala nnyo musanye mu mwagale nnyo mu muwene kitiba kirene mu mugulumize wabanyi nnyo chitu chama ye mweba ani avance plan ze plus plan ngena gena kuvubaga baga isigenda kuvubaga baga nze wagenze no nyumirwa ukastola bangana ndi ku kintu cho mbaya nti ku mutima.